Nze sinafuna fomu zange na dala ebugema saidi ebugema ezena uyunze neze ebugema town council ezena kaloke town council nebuko ko mutoto sinafuna declaration zange atetu ina yabalonzi banji declaration fomu zange zimu ba agent bange bakubibwa nezuyuziba kati na yenge ekirungi obulwa basomebwa mu lujudde ekikulu ballot papers kino kubanya ati ziliko obuwandiike mu byokulola obamu omukisa ogwandiika electoral commission oba n'ogenda mu mbuga ez'amateeka n'olaba nti no ofunye obwenkanya saasobola kufuna obwenkanya mu tale center mu mbeera eyaliyo eriyo bannaffe abaali bazze nga baagala tukuba nga baagala kutwokya nga tebatukkiriza na kwogera embeera netugiyitamu naye nga birungi bye tuyiga mu bukulembeze ebyokulonda byonna banfunye declaration form zange nensereza tujja kudda tubabuulire ekiddako naye njagala mukimanye sikikola zeka nga lidiya mpabulwa na pate yange eya sponsoringa.